ki obadde ogamba? Mbadde ngamba. Yatwala omwana oyo, mwana wange. Muzukulu wange. Oba yamutwala nga byamwetaagako, oba yamutwala ku musaddaaka. Musaba, mwegayirira. Abeeremu omutima omuzadde alumirirwe. Wabanga yamusala. Nga yana yamusala namukosa bye yali ayagala oba yamuggyako bye yamuggyako nsaba akomyewo omwana wange amuteeka mu kitundu ky'ekasokoso bona wana bamutadde neetaaga omwana oyo yadde mulamu yadde mufu njagala mulabeko nkwata omwana w'omwana wange muziike kubanga kino tekiyinza kugwa nyinza okukaba emyaka gyonna paka wendiyingira ettaka omwana wange mukulu mbadde mutuma obulimu bwenna gyali bungi kati nsaba ayamutwala waba alabye bino byonna musaba akomewo ekitundu kyonna kyabasigaza akiteeka wakitadde wonna wano kasokoso weyamujja amukomyewo waba mufu muziike olumu kibubya bwamaanyi nnyo ngamana bamukomezawo nga ngaafudde mungeri etiisa tewali kyakkola naye tekyenkanakana mwana kubula kubanga ky'omwana okubula osobola okukaba emyaka gyonna nogamba tebaana bandewo nga mulaba obanakugamba takuva ku mutima obudde bwona naye twali tufiisizaako omuntu wafa omukabira yade mu bulumi oba ekitabo tyanga omwagala otya ekisala kituuka nokivaako nokkiriza nti yagenda naye kati ontokkiriza oba waali oba yafa osigala mu mbeera weto paka obulumi bubeerawo paka kati nsaba ayamutwala oba yamutwala ku musaddaaka oba yamutwala kunnumya era akuba essimu atuwula ekyayagala ndiwoze naba sente mmeka nja kuzinoonya sijja kulemererwa nja kuzinoonya ye kasaba nga zayagala ampa omwana nja kuzinoonya nja kuzimuwa waba mufu amukomyewo amuteeka mu katundu wano wensobola okufuna amawulire guuno wano tebazudde omulambo wano tebazudde omulambo wano ngulabe nga gw'omwana w'omwana wange nja kumuziika nza kukakala kale abaana okay nze Sonko Muhammad tuli ku mukutu waswa Emma tuli ku mukutu SM Media Guru Talent n'ewalala tukyali ku miranga giva mu bitundu by'e Kasokoso eno Namugongo Division Munisipali y'Ekira omwana Namawanda Eva Hawa yabula ku lunaku olw'omukaaga omwana ono yabula agezaako okunoonyezebwa everywhere jajjawo omwana taata ne maama bagezaako okulaba nga batuuka olaba muveeyo bagezaako okulaba nga banoonya omwana ono naye bambi omwana ono takubikako kya mulubaale naye waliwo omuntu atiisatiisa okuba nti agenda salaasala omwana ono omusajja ate omwana yabula muwala netugamba katujje twongere okukomawo ate omulundi omulala tubeere nga tunoonya okubayambako okulaba ng'omwana ono alabika omuzadde ali eyo andaba especially omukyala mumanyi obulumi bw'omwana mumanyi amaziga omuntu yenna gw'ayinza okubula kulaba ebeera nsolo n'ebulwako omwana waayo naye ate eyita mumaziga mangi nnyo okulaba ng'ate bambi ezuula omwana wa omwana so alabye obubaka buno osobola obeera ng'obwongerayo tulabe nga tuzuula omwana Namawanda Eva Hawa w'emyaka 8 eyawambibwa gye buvuddeko maama nsanyusa okulaba nankubadde nsanyukidde mu nnaku naye okubanga ate abamu tukyaliwo tuli balamu obulamu bugamba butya bulamu si bubi lwakubanga tulina ekizibu ekyo kyongezeko ku ddoboozi obulamu tebubadde bubi naye olwokuba ntulina kati ekizibu ekyo eky'omwana waffe amannya agange nze mbekeka edisa mbekeka edisa mukyala Sawulo Mpanga nga ndi Neighbour w'omukyala oyo yabuliddwako omwana kyannaku nnyo oba atutwalako omwana oyo si mu bulagajjavu kyoba twalagajjalira omwana oba twamutuma naye ng'abaana baali bali mu nnyumba kuba n'owange yali era ali mu nnyumba omwo yali owuwo omwana omwana gaali n'ono bonna baali basatu kubanga era bwe babeera kakati nga nvaayo mpita abaana gwe vane mugenda kunaaba ssaawa mmeka kati ngaana nga tugenda kunaaba kati munne nakazi kyabaavaayo maama vane tugenda kunaaba katujje konze mulagawo essaawa eno obudde nga buzibye munaanaaba ssaawa mmeka kati nga simanyi nti olwedde omwana baakoze eki baamubbye dda ne basooka ne bakisirikira ndowooza bo nga bokka ne bagenda banoonye omwana wa munaabwe gy'alaze kati nze nange ne nkola ebyange kati nga wayiseewo ndowoozeza eddakiika nga asatu ono omuwala eyali mu nnyumba nga jyanga maama vane Eva bamubbye ne mugamba olimba naawe ani ayinza okutwala omwana essaawa zino agamba Eva bamubbye tugamba kati tukoze tutya nga bakugamba bamubbye batya omwana oli yajja n'akonkona
ku nyumba nga bali munyumba kati nga buzannya bokka nga bamanyi obwana obuto buli mu nyumba awo wanaiba kakati yalimu omukulu yali muzito nga yeba sitava bagaba ne temuwulira ayita kati bonna nga badduka nga bavaayo kati mu kuvaayo awo omusajja waabuzaabuliza nti mundagire wa mama pese kabaanaffe mama pese tetumumanyi ati mama ukas ti mama ukas abeera wali waggulu nga bamugamba nti abagamba tumutwaleyo kati bonna baali baagala nnyo okutambulira mu kikungo nga bafuluma bakola ekibagenda emiryango nali nataddeko dda ettaala saamanya nze nga ndi mu nnyumba nga bagenda kati batuuka emiryango omu n'asooka atyamu kati oli nakazi n'abagamba nti iva gwe ddayeeka ffe katumutwale kwa musajja ono kantwale mwe muddeeyoeka ntiddemu bayinza okubabba kaabana eka tuleseeyo omuntu nti muddeeyo bajja kubabba kati oli yevane n'adduka nakazi n'asooka ayimiriramu kati mu kuyimirira ndowooza omusajja yamukanga naye n'adduka n'akomawo awo omwana we yabuulira tebategeera oba akiridde oba ayambuse awo we baakoma okumanya omwana naye nga baamutujjako waka ne bamuyisa ne wali waabwe waasula omwana n'agenda bw'atyo naye nga tusaba oba baamutta oba mulamu kyonna kyali ffe tusaba omwana waffe bamuleeti oba bamusudde kireka oba bamusudde namugongo twegayiridde buli muntu yenna muzira kisa atuyambe buyambe bukubaa gunaaba mulambo tujja kukkiriza nti twamuziika tukkakkane naye nga tulina obuzibu bungi kati tutya abaana bawummudde ebbanga baliwo ddene tetumanyi bwe tugenda kukuuma abaana baffe mukadde kuno kasokoso gwemazeeko bbanga ki oza emyaka kati mpezezaako emyaka ekumi emyaka ekumi abaana bali babuzeeko kuno kasokoso wane waffe mu katundu tubadde tekifunanga tuwulira bizindaalo eyo wala bweyogerera eyo bwe watyo naye nga wano mu katundu kaffe nze mbadde sikifunangako guno gwe mulundi ogusoose mulowooza kuno kiyinza kuba ki kulaba nga mwana bamukimi ddala mu nnyumba kati nga gwe neighbour okutima omwana ono kati waliwo ebintu bingi waliwo abaagala ssente waliwo n'abaana abasaddaaka waliwo n'oli nti kati obwavu bungi bakikozesanga ebyenfuna yali akole ekyatwala ababbi awambya asabireko ssente mulimu ne bano banjagala bugagga n'atwala natta abaana bamu n'afuna obugagga kati bwe bulamu bwe butyo bwe tutambuliramu nga si byangu naye bwowulizako ku baneighbour abalala bo bagamba ki oba balowooza ki baneighbour baffe bonna buli omu yakitya kubanga mu kitundu wano ewaffe tubadde tukifunangako ate ng'oli alabikanga atumanya ennyo eyatwala omwana kuba omuntu w'okujja n'asooka akonkonaku ba abasinga bwe tuwulira babasanga mu makubo bwe batyo naye okonkona oli n'atwala omwana alabika aliko ye ng'ekigendererwa ffe kye tutamanyi oba tali kwekwekerera ajjajja ono gwe babbako omwana ne baneighbour enkolagana ddala ya mulembe kubanga ebimuyinza obisiikirira naye ng'ate wayinza okubaawo poliisi oba abalala abanoonyereza bali badde batandikira okulaba nga babako kye bazuula tetulina nsonga yonna kubanga abaana abo neighbour waatabaawo nze abeerawo nze nsigaza abaana kati enkolagana tetulina lutalo lwonna na muntu nti twali tuyombyeko oli n'atandikira okwo tetulina buzibu kuba ebiseera ebimu abaana abo nze mbeera nabo ebiseera ebimu omwana oyo abadde asula wange ndoza yasulayo okumala ng'omwaka mulamba nga bwomanyi obwana obuto nzinze nyakusula maama va ne bwe batyo nga tetulina buzibu bwonna naye bwe tuwulirako baana abakuba ku masimu nze ayina omwana nze akola kigwa ekyoloyinza okulowooza kiyinza kuba ki abo nsuubira bafeere kati bafuniddeko ekkubo webafunira ssente abo balinga bafere bo banoonya bunoonyi ssente ezo oba nga be babbye omwana ne baagala bafune ssente kuba obanga mulimu simanyi obanga kirimu abantu abatiisibwa amaaso kuba tosobola kukola kintu ng'ekyo essimu n'esigala nga kweri kuba abasinga abakozesa ekintu ekyo
olumaleye simu naagisuula naakoze senda naye ne simu eremeddeko ateekwa okuba ng'ayinza okuba atumanyi nnyo nga n'ekigenda mu maaso akimanyi kitemuka akabanga nga omuntu ono nga ayogerezeganya n'ab'enganda ku simu abyokwerinda n'abalala erosi n'abalala babayambyeko bulungi nnyo bagezezzaako bajja buli lunaku batambula buli wamu ng'omuzadde bw'alina okuba omwana nkoze ntya ngenze wano ngenze wali buli kimu kyagezesebwako naye nga tetunaba kufuna ansa gye twagala kyoba omwana tumufunye tetunaba kufuna kisanyusa maama abalaba oyinza kubagamba ki kulaba nga babakwasizaako tulabe biyinza kugwa bitya tusaba ab'obuyinza bonna batuyambe ngaffe abazadde kuba omutima gw'omu buzadde tasula gyeyeebase asula akaaba naye nga tubakubiriza bannaffe batuyambe abantu ng'abo tuyinza okulowooza nti mufere naye nga ddala mutuufu kituufu ki y'alina omwana n'abatali baffe waliwo n'abo abalala bwe bati abali mu bulumi obufaanana bwe buti naye tusaba ab'obuyinza bwe baba bakutta omuntu oyo tebamuzannyisa bamutwalire ddala mu mateeka omuntu yenna amanye ekintu ekyo atutaasi tulaba omwana affe kubanga abazadde bangi abakaba olw'ensonga eyo ate atalifa naye abalala gye bali ayinza okuba ng'akikozesa ng'ekyenfuna n'awamba eno n'awamba eri nga ye ye bizinensi ye kyetubasaba ab'obuyinza batukwatireko batuyambe omuntu oyo kubanga essimu singa yali nga mufere osanga yabadde ajjeko naye ayina ensonga ye lwaki essimu agiremezaako kyetusaba ekyo Omukyala ono gwe bagamba ye maamaani gwe bagamba ntwale ewa maamaani mama ukasha taliiwo mama ukasha mama ukasha taliiwo alabika yagenze kukola tanadda kola olunaku yaliwo ewaka yali ayina waalaze naye yasangibwa yaakakoma waawaka kuba abaana bagendayo okumubuuza nga yaakayingira mu nju nabagamba ne sina mugenyi yenna nange naakatuuka awo we twamanyira nti omwana waffe bakoze eki abika bamututte Abatulaba era abatugoberera twongera okuba omulanga omwana namawanda hawa Eva Eva ono yabula okuva mu bitundu eby'e Kasokoso amanyi bulungi e Kasokoso wano kiri mu division ye Namugongo municipality y'ekira Wakiso district guno si gwo mulundi ogusoose nga abaana babula mu bitundu ebifaanaganako nga bwebiti abamanyi bulungi e Kasokoso Kasokoso kifo ekirina abantu abangi ennyo era bikoba kyekyalo ekisinga abantu abangi mu kira munisipalite ate nga bw'osala odda Kiganda then obeera ate ng'oyingidde Enakawa that is Kampala district oba ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala so tuli ku njegoyego z'ekibuga Kampala okulaba nga tuli ku muyigo ogw'omwana hawa ono yabula yena yina kyaba mumanyiko ba amulabyeko beera ng'ate omutwala ku poliisi eri okumpi oba otuukirire ab'obuyinza tulabe ng'ate tusobola okuzuula omwana hawa ono waali abazadde musobola okunjulira nze n'okukyalo kw'enva abaana abadde nga babula naye nga tumala ne tubazuula naye ng'abamu babasudde mu twazuulako mwana bamusudde mu toyi twazuulako afiridde mu motoka ne batugamba nti kyali kiziiro so ebifaanaganako ng'ebyowe bityo nze Ssonko Muhammad naye tukyagenda maaso n'okukola emboozi ez'enjawulo paka nga tufunye n'amawanda hawa Eva ono wedha nga mulamu oba nga si mulamu maama oyina kyetugamba ekisembayo tubadde twebaza nnyo abamawulire okubeerawo ng'abasaale baffe okutuyamba ku nsonga eyo tusaba mutuyambe yonna gye munaaba muwulidde wonna wonna mutujjize amawulire naffe tujja kuza obubaka okwebaza ensonga eyo tweyanziza ssebo tweyanzige kale tweyanziza nnyo twogere koko nawe nasoosembera koko waneeno kano katukajje koko osoosembera koko wano kumpi kumpi mbeera Asia mulembe. Era yusia. Webale kujja sebo ngolide omulanga. Sebo. Ligenda bitese. Webito sibi bi. Kwani linya lyo sebo. Amanyaga ngenze nsubuga jamiro. Subuga jamiro we mamba. Sebo. Nga bitalo jamiro. Bizibu. Kasokoso kuno maze ko banga kigu. Kasokoso na jabiri mwenda. Uza miaka nga 13. Sebo. Kabanga kati niko uwo ko baddeko ulideko ko ku bintu bifanagana ko bwebiti. Omwana yabuze. Mbadde sitera nnyo biwulira
Neche nako tinabi ulide ku neighbor wange. Wano wenyini kumulirano. Wano wenyini kumulirano. Te wabadde nga gwa musaji wa manyo okutayiza omuntu ono. Saba dona tuka chikerezimu kuba natuka sawa nge mu kitundu. Ngabuwongera. Ngabuwongera. Nensanga wongo omwana taliwo. Etunonya tutandikira nga tetutegeerawo. Kuba twagenda tutegeera. Kuzanga zigenda mu bbiri. Ezekiro. Ezekiro. Kati buli omu naga omwana yabuze kusawa mu kitundu. Sawa zino bbiri. Omwana ayinza okuba kati atuuse wala. Wala kitwakola ekyamaanyi ne tufuna ba defense. Ab'ekyalo kasokoso. Nibaleta ekizindaalo. Nitambulako okwo nga tulanga. Nitasobola kumufuna omwana essaawa eyo. Esebo. Kati ki ekiddako okusaidiyamu? Kubanga omwana ye ma radio, TV, naffe tugezaako ogwaffe naye omwana akyaganya okulabika. Ki ekiddako okusaidiyamu? Kyo aba TV n'aba radio n'abazadde bennyini bakoze ekisoboka okulaba nga tufuna omwana. Kuba twalipootinga ku poliisi ez'enjawulo ne poliisi tezinnatuwa information. Naye nga nabo ndowooza bali mu kunoonyereza. Naye nga ne TV zikoze ekisoboka ne radio ekiddako naffe kyatubuze. Kuba tetunnafunako pati yonna nti oba ali wano ba poliisi netugamba nti batwatuuse wano kati tunnafunako kati tukyali awo. Era nga ffe tutunuulidde kati mmwe abamawulire okubanga mutuyamba. Ogwaffe tubanga abalanga tugusa bugusa ddoboozi. Era tuyanza nnyo omulimu gwammwe gwe mukoze. Kubanga mukoze ekisoboka okulaba nga information esaasaanira eggwanga. Naye obuzibu bwe tukyafunyeemu tetunnafunawo information yonna. Obuzibu bwe tukyasanze. Naye nga tubeebaza nnyo okubanga tuli wamu nammwe. N'okutuyambako. Bukati okuze wali oli mulamu negwe gy'okuliddeko ebintu bino byalingayo byaggwanga bitya? Omwana abuze ku kyalo awo. Ebintu bino zijja nakuliranga mu kyalo. Olumu byagendanga okuggwa ng'olumu omwana afudde bamusaddaase. Olumu byagendanga okuggwa nga musobodde omulaba. N'okusinziira ku bbanga ly'amaze. Kati ndowooza tugenda mu wiiki. Naffe tulinamu ennaku mu mutima. Kwa tetumanyi kikiddako kuba tetumulaba. Kwa tetulowooza oba gy'ali. Oba okubanga mufu. Ekyo tubadde tusaba. Amanyi amayitire g'omwana kyonna n'amawanda kyonna kye kiri. Oba mufu oba mulamu atuyambe atuwe ku mawulire ago tukakkane omutima. Kubanga naffe tuteteredde omutima teguli bulungi. Esebo. Nze nafunyemu kutya nti engeri gy'ali muwala ne wana aba alabise nga mulamu ayinza obutaba mulamu bya ddala. Nabala bisenga mulamu ekikulu nti mulamu abanga si mulamu byaddala naye nga mulamu musobola okuddako kiba kirina enjawulo kubanga abamulamu naye nga si mulamu byaddala kitegeeza aba ekibaawo kyonna muba musobola okugenda nakyo mu maaso tikati oba waakujjanjabibwa oba ali ku ddagala oba bakoze kino naye nga waali ne waba mufu mumanya nti kati mufu tugenda kumuziikira tumuziise wano ne kati essaawa zino tetumanyi kye tulina oba tulina mufu oba tulina mulamu kyekizibu kye tulina kati. Okay. Kiki kyetugambayo abantu ekisembayo nkute? Kyetugambayo abantu ekisembayo naddala abazadde. Badde nkubiriza abazadde. Mu bbanga lino lye tulimu eri ennaku enkulu. N'abantu gye bagenze mu maaso n'okwagala ennyo ssente. Abazadde tubeere beegendereza nnyo ku baana baffe. Tubakuume. Buli ddakiika tumanye nti omwana ali luddawo. Kuba eddakiika ebbiri z'omala ng'ofumba, omwana basobola okuba nga bamututte. Olina okufuba ennyo okulaba ng'oli naye wano ku lusegere. Essebo ly'ebyange. Okay, kale tweyanziza abatulaba abatugoberera tukyali ku muyigo gw'omwana hawa yabuze ebitundu bye kasokoso. Wana abaana bangi nno nnyo nga bwe nzira okubeera ng'olaba ekyalo kye kasokoso kino naye tetunategeera kituufu kiri ki. Waliwo okutya kungi nti omwana yabuze muwala batera okubba abaana ebiseera ebisinga obungi batera okubeera nga basajja naye maama famire ab'enganda ne baneiba bagamba balamu bamufu at least babeeko kye balaba omutima gubake. Dani omwana okuzaawo obuzaayi. Nze Sonko Muhammad. Ti obadde ogamba? Mbadde ngamba. Ayatwala omwana oyo, omwana wange. Muzukulu wange. Oba yamutwala nga nabye byamwetaagako. Oba yamutwala kumusaddaaka. Musaba, mwegayirira. Abiremu omutima omuzadde alumirirwe. Wabanga yamusala. Nga yamusala n'amukosa bye yali ayagala oba yamuggyako bye yamuggyako nsaba akomyewo omwana wange amuteeka mu kitundu ky'ekasokoso bona wana bamutadde neetaaga omwana oyo yadde mulamu yadde mufu njagala mulabeko nkwata omwana w'omwana wange muziike kubanga kino tekiyinza kugwa
nyinza okukaba emyaka gyonna paka wendiyingira ettaka omwana wange mukulu mbadde mutuma obulimu bwe nnina gyali bungi kati nsaba ayamutwala waba alabe bino byonna musaba akomewo ekitundu kyonna kyabasigaza akiteeka wakitadde wonna wano kukasokoso weyamujja amukomyewo waba mufu muziike olumi kibubya bwamaanyi nnyo ngaomwana bamukomezawo nga ngaafudde mungeri etiisa tewali kyakkola naye tekyenkanakana mwana kubula kubanga ky'omwana okubula osobola okukaba emyaka gyonna nogamba tebaana bandebo nga mulaba obanakogamba takuva ku mutima obudde bwona naye twali tufiisizaako omuntu waafa omukabira yadde mu bulumi oba ekitabo tya nga omwagala otya ekisala kituuka nokivaako nokkiriza nti yagenda naye katonto okkiriza oba waali oba yafa osigala mu mbeera weto paka obulumi bubeerawo paka kati nsaba ayamutwala oba yamutwala ku musaddaaka oba yamutwala kunnumya era akuba essimu atuwula ekyayagala niwe zina basente meka nja kuzinoonya sijja kulemererwa nja kuzinoonya ye kasaba nga zayagala ampa omwana nja kuzinoonya nja kuzimuwa waba mufu amukomyewo amuteeka mu katundu wano wensobola okufuna amawere guuno wano tebazudde omulambo wano ngula bange gw'omwana w'omwana wange nja kumuziika nze kukakala kale abaana